njagala obategeza ebintu ebyo si bituufu. Ekirala kye njagala obagamba, ffe tetuli mu politics. We are not politicians. Tetuli mu politics. Nze nga Derick nasemba okwogera ku politics olunaku. I think it's lwali lunaku lwa kulonda. Nasemba okola video about politics. Nembye nenya okitegeera. Kati wenneebuuliza state ffe etuwa ssente nga baani okola ki? Okitegeera state etuwa ssente nga baani era okola ki? Njagala mbabuuze mmwe abali abamu abakkiriza ku bigambo ebyayogera. Lwaki kubalumbi yayogera n'agamba ngenda kukomawo ne information ekwata ku zino ensonga. Yakomawo n'awa information. Tubadde tututte ebbanga tetwogera anything about that. Ngira naffe tulinze munnanga abeekukyayogera. Did he come out and nayongera okwongereza ku nsonga gye yayogerako? Bannange tetuli nti tuli mu kwewozaako wabula njagala kugezaako clearing air eri abo abantu abatwagala. Era gwe ali eyo nga bambi okyakkiriza nti ebyayogerwa bituufu ku ffe. It is okay okyasobola okugenda maaso. Nokiriza mu ebyo ebyayogerwa okitegeera tulina gwe tukaka kukiriza. Okitegeera. Gwe naye okiriza, it is okay with you. Abasinga mwayogera mbu Derick ne muna nga ssente zibatwala e UK bazijja luddawa. Njagala osooka babuuza. Nze mbadde Dubai myaka 8 mbadde nkola. Muna abadde Saudi Arabia naye yali akola okitegeera. Kye mwagala okugamba. Twali tukola tulya buli tetusavinga. Twali tukola mayinja. Ekyokulala bane tulina kampani ze tukolera. We have companies we are endorsed with. You get my point. Tulina kampani ze tukubira obulango. Kampani zitusasula bulungi nnyo. Okitegeera bannange. Naye nali surprised nnyo bannange, nange mbabuulira, nange nali surprised kuba mune nali omu ku follower w'oyo guy, naye I even lost trust for him. I lost trust for that guy. Okitegeera. Omuntu gw'obadde okkiririzaamu nga gwe naawe. You get. Simanyi lwaki buli muntu atrending nga namunabisimanyi. Simanyi lwaki buli muntu avaayo n'atrending nga mumuteekako ebintu bye simanyi kukolera government. Listen, mulimu abantu abamu Katonda be yateekako amafuta. Okitegeera mwa bantu nga tonda baleka amafuta nga agambye guno omwaka gugenda kuba mwaka gwo. Okitegeera baganda bange. Guno omwaka gugenda mbeera mwaka gwo. Okitegeera munnange. Kati kye njagala okubuuza. Mwe temuyinayo bantu bali Bungereza, temuyinayo bantu bali mu America. Nabo bakolera state. Oba gwali eyo. Oyinza okubuuli kadaama munnange tomanya. Ne bukyenkya. Tuyanira mu kasana. Okitegeera kakadde kalaba kakusanga omuntu ebe ng'otudde just kuteeka maaso kamera yo n'ofuna kakadde kamu eyo kampani emu n'ofuna kampani endala nekuwa kakadde akala kamu ezo kampani bbiri n'ofuna kampani endala nekuwa 2,000 ezo kampani ssatu. That thing si kitini nnyo, ekyo kintu kinene nnyo. Okufuna ssente ng'ogirira kakeeka ng'oli akulaba mu video every time akubuuza okola mulimu ki naye nga data olina ezigula data. Oshitegeera oyina ezirisa maama wo. Oshitegeera kitegeeza TikTok it's something big. Era everyone ali wano ng'olina omukisa okubanga kati nakuteekako ffeeva abantu ne bakwagala. Keep the positive energy, you will make it in life. Nze nkubuulira baganda bange bannayuganda ffe kirabika ekintu twebeka obutaagaliza kisiraani kiri mu ffe nga bannayuganda. Obutaagaliza ekyo kirabika kisiraani, to be honest. Bwe mwagala nnyo okulaba abantu abali mu nnaku all the time, ebintu by'okubanga omuntu ali mu nnaku mumusaasya, bannayuganda ebyo bye mwagala. Wabula omuntu asi ayimuse n'abaako levu gy'atuuseeko, oyo nga mugezaako okulaba ate mumulwanyisa kumuzza wansi. Okitegeera? Because ekisinga okunnumya omuntu yesterday, ono omwami bambi ono omuzeeyi omukadde muzeeyi njema nageza okulyanga nerumbi agamba nti niyo dayo diversion. Bambi omusajja oyo Katonda yamufuseeko amafuta myaka mikulu naye mumulaba engeri gya struggles kale akafaananyi ke kabadde nga katambula ke kamuleeteddwa okutrendinga. Okitegeera? Ne kati buli muntu anaavangayo nga mumuteekaku bya politics abantu abasinga baako abantu baanyiiga bambi yasaga agenda nnyo mu politics naye abantu bakyalina ennaku ku mutima obululu baabubba ate mugezaako okubazzaamu ebyo ebintu. Baganda bange ffe politics twamuvaamu, ffe tetuli mu politics, nze ne politics simutegeera. Njagala Bobi Wine, njagala
Robert Chagulani, as simple as that. If you see that the civic, that's civic in Gidamu. Ochitagir, Jagalo Batagas, or what you kiss at Induchino. Companies that call your companies are signing. Kuliko company, a tag na influencer, nga kolera, ngalimu ebya politics, era mateka agamu, agafuga company jetu kolera iyo, chokirizibwa kubeera mu bintu bya politics. Kakati gori wadhaimu na agama mba, nesu matuwa hibe sende za mbozi. Singa tuwa alia sende, singa ni wane yuki chita katituwa nja. Singa yuki katituwa genda yu, ujitegira. Singa ni company zetu kubira ubulamu, zani tutiazi kubira. Kwa government chita kabuluwa wakua sende, gabira dala sende nyingi, abantu mbala wibawande sende, nibajia nibavu mabala na nefe, we are good. Fetuluanya entalo za fe, fetu tu hasoli nze, tu buli kikumi kyola, buli kikumi kyetulina oba kyetwetaddeko, ezo sente za fe, nze siri musabirizi, siri ya sente ya chibi, okitegeera, nze have hasoli kuva nga nsoma, nze ntobye okitegeera.